kyakoze. Bangi baloza njabba w'omukisa. Ne Allah yali yategeka kino. Gw'oba w'omukisa bo baate bakuwadde mukisa. Nze kuli. Leka naawe. Nze manyi Akram Charlie James. Kati Akram nga w'omulaba kujja hongo ina nugu. Ne I think we are a perfect match. Okimanyi nti abantu abawanvu batono mu nsi. Ate nze nge ndi mukyala giant ndi muwanvu nkoma kuli. Naye noonya omuntu omuwanvu. Gwe siitya kugamba nti oli abadde wali yabadde omwami wa cool. Omwami kye yali gye ndi era manyagala omwami ekyo. Anti oba oli gwe nasookerako ng'omuwala omuto. Kati era nalina okunoonyera omwami yali mu layini bw'ekyo. Oba wafumbira musajja nga muwanvu munene. Aye tononye ate mumpi mutono. Era oba oyagala omuwanvu omunene kugamba era oba ononye features ezeefaananyirizaako. Hajji Ntale yewummuzeeko. Namubuulira okudde wange nti nali sijja mufumbira kuba mumpi nnyo. Lwanje? Mumpi nnyo. Mwe bayise ne mumukolako interview temwamulabye nga mumpi nnyo. Naye nga akasente akakusaamu. Ate akaliwa. Gwe lwenyo badde nga ewange ku activities za girl child ng'olaba amazige gaaleesi. Nitugawa abaana ne baganywa. Oba nze nsinza kunywa boxes z'amazzi zonna. It was about charity, supporting a girl child. Ate nze tiyampa ku bizigo. Yampanga nnyo amazzi. Yampanga nnyo amazzi. Nitwawanga abaana. Yakuwa akasente kangi n'awererako. Ne mutabaniwo. Talina busobozi buweerera mwana oyo. Baroni, you don't know 10 millions in 3 months. It's a lot of money. Tazisobola. Kampuni yeri musente meka. That's a lot of money. Oyo mwana Sheikh ali expensive. Omwana yetaga unlimited data. Omwana yetaga mafuta biseera gamutwala. Omwana alya bulungi, yasula bulungi. Omwana yetaga package ye gyalaba ku DSTV. Alimba. Ababe basomera wali okateke mwange miliyoni 10. Akura majja kolako kyakoze akura mwana muto, muvubuka munnange. We will support each other. Ajja kukola ebibye nange njja kukola ebyange. Ate Anwar, taata we. Yaleka amukoleredde. Nalwaniira omwana wange ebintu n'abifuna. Hey! Aha! Uganda ole. Mwa. Oyagala kwana oleeta mazzi bagamye ennyonta etuluma. Muzungire muumuli. Oba Ntale yali ayagala kugatta kugaana akungula. Olusomi atamanyi kukozesa bubonero. Sajja yaletanga tipa z'amazzi nga ye akimanyi alina w'alizifunira. Omwana 10 million in 3 months. Kampani erimu miliyoni 2. Awo ku lusumu wentegeredde nti oli muto. Bakuletedde bokisi z'amazzi ate oziwa baana. Omwana aseka Anwar ali very expensive. Yetaga data. Akram yajja omusobola. Akram mukozi. Paza Akram akola mulimu. Kiwategedde akola ki? Batugambe yinginiya naye oba yinginiya bwe tutanategeera. Gwe twasoma okumalako omusama eyali dokita ebintu tebyali byangu. Mutuvuge empola. Naye? Siyemanyi waliwo akafa.